Kamaadi ono saba nterako kufulu mu ssaawa y'okusasula. Kale kankulinda ogenda kudda kubanjiza kuva mu January tuli mu gwa 8 olya buli ky'oyagala nze wenzija okubanja oba olina ngwisa omanya nti ngenda kukubanja n'osibawo nja kufuna kampumule. Kajambo kajambo. Wano wembuyiwa kitegeera walungi nnyo wasirifu olabyewo kerere mizigo naye ne landlord musajja mupoolo kitegeera kati bulijjo nkugambanga okujja ewaka ngolo za kulinnya abantu mwebali muno bangi nedda baaba nze nkyabantu obutini buno bampa obutini naye mukama Katonda yampa obutini nawe era obadde musufu ebbeere munawe obadde olikola naye abapangisa bamanyiira naye bukyanga mpangisa nnyumba napangisa Kamaadi enju omusaba ssente takuwa ssente ogenda okulaba aleese omukazi ogenda olaba aleese omukazi naye ngenda ddiringa naye zino nyumba si yazizimba. Mzungu. Sebo w'abazungu. Sakala weetabye nga wampisa nkolaako mpa ssente zange myezi mingi gye nkubanja. Ngenda kusasula. Golowooza ogenda kunfula mwana muto oleeta n'ofulumya oleeta n'ofulumya nze nkubanja tonsasula. Sooka olinde kansooke male. Totambula kugenda walala. Eta ssente. Zino ennyumba saazizimbisa mannyo. Otegere? Twateekamu ssente okuzizimbisa. Naffe tulina abaana abasoma. Mwenga muziteeka mu bakazi. Naffe tulina abaana tuziteeka mu bakazi. Mpa ssente zange. Nsonyiwaamu ngenda kuwa enkya. Kagamba oyagala kunfuulira ddala musiru. Sikufuula musiru. Leka ngende obitegeera. Kale kiraka wandoga. Genda. Genda mu nju. Si mutima mubi. Nange kubanga ne mutabanyi wo naye era afuna. Bwana karibu neto ebyoli bizeeko. Karibu munnaaye. Sanyusa okulaba. Eno yange. Sijja kukkiriza kummanyiira. Sebo Kamaadi. Sebo. Anti ongambye oyagala kwetereeza. Mukazi wuyo weetereeze. Nteekako kufulu. Weetereeze bw'onaaba weetereeza n'ofuna ssente zange ez'emyezi 8 gye nkubanja ngenze Masaka enamba yange ya mobile money ogimanyi. Wuyo mwerye mulyezima mweno wonna asasula amabanja nja kukuggulira. Sirina budde ojja kunsasula nga oyagadde.